Abakolinso essuula 4 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Kale nga bwe tulina okuweereza kuno, olw'okusasira kwa Katonda tetuddirira, naye twagaana eby'ensonyi ebikisibwa nga tetutambulira mu bukuusa, so tetukyamya kigambo kya Katonda, naye olw'okulabisa amazima tuleka buli muntu atulowoozeeko ng'omwoyo bwe guli mu maaso ga Katonda. Era newankubadde ng'enjiri yaffe ebikkibwako eri abo ababula, beebo abatakkiriza, Sitaani omufuzi ow'emirembe gino be yaziba emitima gyabwe n'abaziyiza okulaba omusana gw'enjiri ey'ekitiibwa eya Kristo, oyo kye kifaananyi kya Katonda. Kubanga tetwebuulira ffekka, wabula Kristo Yesu nga ye Mukama waffe, naffe nga tuli baddu bammwe ku lwa Yesu. Kubanga Katonda ye yayogera nti, leka omusana gwake mu kizikiza. Eyayaka mu mutima gyaffe okuleeta omusana ogw'okutegeera ekitiibwa kya Katonda mu maaso ga Yesu Kristo. Naye obugagga obwo tuli nabwo mu bibi eby'ebbumba, amaanyi amangi ennyo galyoke gavenga eri Katonda, so si eri ffe. Tubonyaabonyezebwa mu buli ngeri, naye tetumalibwawo. Tusoberwa, naye tetuggwaamu ssuubi. Tuyigganyizibwa, naye tetulekebwa. Tumeggebwa, naye tetuzikirira. Bulijjo tutambula nga tulina mu mubiri okuttibwa kwa Yesu, era n'obulamu bwa Yesu bulyoke bulabisibwenga mu mibiri gyaffe. Kubanga ffe abalamu tuweebwa ennaku zonna eri okufa okutulanga Yesu, era n'obulamu bwa Yesu bulyoke bulabisibwenga mu mubiri gwaffe ogufa. Bwe kityo okufa kukolera mu ffe, naye obulamu mu mmwe. Naye nga tulina omwoyo guli ogw'okukkiriza, nga bwe kyawandiikibwa nti, nakkiriza kyenva njogera. Era naffe tukkiriza, era kyetuva twogera. Nga tumanyi nti oyo yazuukiza Mukama waffe Yesu, era naffe alituzuukiza wamu ne Yesu, era alitwanjulira wamu nammwe. Kubanga byonna biri ku bwammwe, ekisa ekyo nga bwe kyeyongera okubuna mu bantu abangi, kyongera okuleeta okwebaza Katonda n'okumuweesa ekitiibwa. Kyetuva tulema okuddirira, naye newankubadde ng'omuntu waffe ow'okungulu waggwaawo, naye omuntu waffe ow'omunda afuuka omujja bulijjo. Kubanga okubonaabona kwaffe okutazitowa okw'ekiseera ekyakatono, kwongerayongera nnyo okutukolera ekitiibwa ekizitowa eky'emirembe n'emirembe. Ffe nga tetutunuulira ebirabika, wabula ebitalabika, kubanga ebirabika bya kiseera, naye ebitalabika bya mirembe na mirembe.